tukulike yo mukumu na muketuba demu katwe yongereyo no kumanya ebyafaayo byeno nga atengo jeke bilala bina byabulambuzi kyebisangi bwa wanonga ekifo ekyo byobulambuzi ebyo byonanga tubitadde mabali bino byemanyi kuliko ebisolo 1 kuliko efamu y'embuzi eziwera jetuandi validide zinzo okuwera embuzi ebikumi ebibiri ekyo ekyo batukiziza netuzaako enkembo monkey nazo ziriko mu bungi ekyo wetubatwa nakyo nga kiwedde kuliko baboon kwa sigala kemu lwa nsonga ya kalicha. In fact, if you a good shooter, niboja ne mundu yotosobola jikuba. Kuba elimu obwa kalicha, chiefdom maintaining this society. Yeah. Kati nga tunagenda wala nnyo na katwegattako yanagadde okumanya. Bw'obeera ku lusozi luno lugabana district mmeka era bw'olubeerako waji osobola okulengera. Aha. Busoga yonna nga busoga. Bobolu linyeko nogenda ku top ogiraba ofuna boundary eyebusoga okugeza bale ne namasagali olaba wano boundary eyo that Nile ekwaula ogiraba ngoli wagulu wanonola bale kachoga teso soroti on the other side palisa paka early in the morning olaba mountain elgon ngabo yakula hiyo nako asembera ya okay ebanga lyo maze wano yeah. Wategera kani yavumbula olusozi runo kakati kwecho olusozi runo mpinzo okugamba nti ente kateke nunji yatandikwa mbwa chiefdom yavumbulwa etya waliwo omukyalo mu twamulabira awo nga ali waguru ku lusozi history bwagamba nga emizimu zimulese n'abeera kawo abaali nearby ne bajja ne bagamba atuno abagenda okumwetegereza nnyo nga mubandwa ayikobira ebyobuwangwa kati eyo bastori webanga bagenda mu yo deep ne bamanya nga byabulambuzi byabuwangwa kubeerako emizimu mu short language oba mu briefly term akati twayagadde okumanya obugazi bwalu obuwanvu tubutegedde 13 naye ate obugazi bwalu baba awayinza okutwala 3 zones kati katugeze obugazi okuva wano okutuuka wano tugabana erosi rutwa lulimu erosi 3 awayinza okutwala kilomita nga kati oba tugambe 10 ya kiyinza okubeera bwe kityo ninga waloko kubalambuza abatero okujja wano ya babalambuzi bakikaki abatero okujjawo aha abantu ababeerako bali international wide tubeerako n'abazungu abava Scotland abava England ne tubeerako n'abantu ngaffe obwo ab'omulembe guno tuyinza okujja n'ogamba munayinzize wano nyize kuyiga ABCD n'omutwalayo n'ayiga n'omulaga ensulo weri n'omugaso gwayo n'empuku nekiyo lwaki ebeerawo kale abantu bali aba nation n'abali abajja abroad bwe tulubaddeko waggulu tusobodde okulengera ku nsozi endala omuntu yanagadde okumanya ezo zina akakwate ku zino oba nazo ziri zokka ozitwe ku mannya gaazo kakati nga omuntu omulungi abeerako ne neba omuliraano kati okusinziza ku muliraano ensozi eziriranya ezaliraano olusozi runo kuliko nsomba kituukiro igalaza then ne kubeerako kasaato ekiri bukungu bw'oba obeera wano lulaba then neeno waliwo lwe tuyita mayembe luli luwuka naye olw'okuba luno luwanvu nnyo
olu naluli oba olulava ya nensozi za eziriniya kati golaba nti nno ekitongole ekibyobulambuzi kiina kyekiyambye nnyo okulaba nti kipromoting ekifo kino okujja okirambula nnyo nnyo nnyini ddala era mu kusooka ayinza okwebaza enteekateeka za gavumenti okutujja mu butamanya kuba okusooka twa abakade baffe tebaatubuuliranga bino bye tulaba kati ab'obulambuzi be bajje ne batusomesa ne batuwa chance ey'okumanya ensi erimu kutambula kyenkana ki era bano bali mu I encourage people to promote this and help those people abajja wano ne basomesa ku bye tuliko kuba mu butuufu buli ajja wano n'alambula bajirira lwa nsonga nti bano baba bazeeko ne balaba kye balabye ne babakasukira kati naffe ngaffe otubeerako tuba tufuna new friends bakakibolekera bannayuganda abalungi okujja okusobola okulambula wano banayemba automatically I encourage those people as a Ugandans and abroad Uganda bwona aba otuuse wano oyinza okulaba oba otuuse mu mpewo za Busoga and the nation at large waliwo ebintu bingi ebyokuyiga byentasobola kuteeka mu mpewo nenkugamba nti kino na kino na kino oba okiyigira wano kati bingi asigaddeyo oba omisinze kingi ekyokuyiga nekyokwerabirako mukada wange nesimenya okusanga mu kifo kino yes, amanya sebo nde Steven Kaube Steven Kaube nkusanze mu kifo kino omazeewo emyaka ngemeka nze mazeewo uva musanvu mwena gye nagirako wano byafaayo ki byomanyi mu kifo kino byemanyi wano nasanga nga bakateekawo ekyayambanga radio Uganda ne TV nga amini ateeseewo nga gyekiriwo ekyekirala kyomanyiwo ono ekirala kyemanyiwo kya buwangwa nga abavanga eri nga batuukira eyingo ne bavaawo ne bajja wano ne bakola emirimu gyabwe naye ku mulembe ogwo kyabazinga waffe bafoosi nga bakola emirimu emikolo ngaasooka kujja wano n'alyoka agenda akola emirimu emirala wano wetuli batyo batya bano bayitawo kibira kyeza erosi mu disitulikiti kiwano Buyende disitulikiti Buyende egombolola kaguru batira okulaba ku bantu twabajja okulambula ekifo kino ntera okubalaba batira okuvaawa abamu bava mu nsi zabweru era abamu lw'okubula we basula oluusi beebaka wange kubanga abazungu bajjako lulala leeta enti zaabwe ne beebakako wange olw'okubula we basula okujjako ennaku zino balongosaamuko waliwoko ebiyumbayumba gwe wali ofuddeko okulinnya olusozi luno okulinnya nalinnyako kiki kyewasinga okunyumirwayo nga olulinnyeeko kyenasinga okulinyumirwa okulaba ennyanja ate awo waabeerangawo ensolo baziyitanga ensude nga ziriko naye kakati bazisaanyawo kuba zaali zitandise okufuuka ez'omutawaana nga zigoba abakazi zibasuulira amayinja ne tutukolako omuyigo ne tutusaanyawo ki ekirala kyomanyiwo ekiyinza okusikiriza omuntu okujja wano ku lusozi luno ekiyinza okusikiriza gwe kulaba ensi Busoga waakoma okulaba ennyanja okulaba enguudo n'ebirala masomero gonna gonna gaseeta kumpi ogambye gwani nze Steven Kaube sibato yanziza nnyo webale nnyo mulambuzi munnange bwetu bwetulabisenga tumaze okutolontoka mita zaffe 13 ez'olusozi luno oluyitibwa Kagulu era nga mu birungi bwe tusobodde okufuna olwaleero mumubadde ekidiba ekyebyewuunyo amadaala agateekebwayo olw'ensonga wakati w'omwaka 74-75 awonna we tusobodde okusanga ate n'ebirungi ebirala bingi nnyo tusobodde okuyimirirawo n'olengera ebule n'ebweya n'oliddala ddala ebbendobendo lya Busoga yenna osobola okumulaba bulungi nnyo nga oli ku lusozi luno bingi nnyo ebisangibwa eno ebusoga birasanye okusubwa olunaku lwaleero matovu okoze kyanjawulo nnyo John webale nnyo webalire ddala kyemmanyi naawe olusozi luno oluwuliddemu mukulu bambala zaabwe ne zaabu mwebale nnyo mwebalire ddala mulamuzi munnange munayigana omulungi nkwagalizanga okujja okumanya ensi yo nti ddala
katonda yajuwa okubera ekula bagaliza birungi byerere okumanya nti no buli kimu okifuna ku Bukedde TV amani kalanzi nga bulijjo program Uganda ekula mubere bulungi mweraba.